kakati buli lwoba ngotanso kozesa cloves zino ofuna mu emiganyulo miganyulo ki mulimu nacho anti inflammatory mulimu eggnol mulimu magnesium gwina nacho antibiotic gutobuka munda mu mubiri ne kungulu gwina nacho antiseptic gukaze ebiwundu ebyomunda ne kungulu era ate gutta n'obulumi gwina nacho analgesic benefits kasokere kukutta obulumi. Clove oil oba mafuta ya kalafu ava mu bu clove badi buno kuba bokola bo, bo, kituita distillation process osoko kujjako oil ono ayamba nnyo okutta obulumi bw'amannyo abantu abasinga balina kituita toothache okulumizibwa amannyo loza tewali atalozangako ku bulumi bwalinnyo abantu abasinga nti erinnyo bwe likuluma teweebaka erinnyo bwe likuluma otabuka olinnyo bwe likuluma ofuka hyperactive oba toyagala muntu akutawaanya olw'obulumi bw'oyitamu naye twazuula nti ekirungo ekisinga amaanyi mu kutta obulumi bw'erinnyo nerves ezisparkinze kwe kutonyezaamu mafuta ya kalafu ku linnyo erikuluma era ndooza mutera okulaba eddagala ly'amannyo erisenya ery'ebbeeyi nga liriko clove bawandiseko clove oil ezimu ku ingredients eziba zirimu olw'okuba nti cloves zino zirimu ekirungo ekiyamba ekya eggnol ekina analgesic benefits nacho pain killer mu kutta obulumi bw'erinnyo ng'oggyeeko okutta obulumi bw'erinnyo ziyamba nnyo n'okutangira okuvunda kw'amannyo kuba cloves zino zirimu ekirungo kya calcium amannyo gaffe galuzinga ekirungo kya calcium ne gagenda nga gamementuka mpolampola zirimu ekirungo kya fluoride ekiyamba okugumya enamo olububi lw'erinnyo zirimu ekirungo ekiyamba okukakanya nerves emitunsi tugiyita mitunsi oba roots gyemitunsi emirandira gy'amannyo bwe gigenda nga gikosebwa nga waliwo obuuka obugirungi n'otandika okufuna obulumi obw'enjawulo bw'okozesa cloves zino ozikozesa otya osobola okutonyeza erinnyo lyobwe liba lirimu ekituli osobola okutonyeza direct osobola okufuna ze tuyita cotton bud obwo obusokoola mu matu n'otonyezaako oil ono n'olyokonyeka awali erinnyo erikuluma ate tokoma awo n'oddira amatondo bw'omala oteeka ku ddagala ly'amannyo lyosenyesa n'olyokotonyezaako amatondo kaswaki n'olyokosenya ku toothbrush kijja kuyamba okutangira amannyo okukuluma amannyo okunyenyeera mulimu abanyi abalina amannyo agali sensitive oli nga ne bwawulira basalabusazi lyuma amannyo gamuluma ne bwawulira muntu akoona ekintu ekyamaanyi nga kina sawundi ekankanya amannyo gamuluma oli nga bwaseka obusesi ng'awantu wanyogoga alumwa amannyo bw'anywa ekyokya amannyo gamuluma bw'anywa ekinyogoga amannyo gamuluma solution ffe gye tulina ku bivoganic clove oil pozi tulina n'akadagala akala ke tuyita toothguard eri abaana abato abatasobola kukozesa clove oil ensonga endala ayamba nnyo okujjanjaba ekizibu kya digestive fermentation okugaga kw'olubuto manyi nti abantu bangi balina ekizibu ky'okugaga olubuto embuto zigaga olw'okuba nti balaakinga kye tuyita digestive enzymes nti abantu abasinga bw'alya emmere erwawo okugoyebwa ekivaako okukola nakavundira nafuna kye tuyita bad breath okuwunya akamwa oba kye tuyita halitosis osanga omuntu nga agamba nze ekizibu ekisinga okunsumbuwa kyakuwunya kamwa ayambala bulungi anaaba n'atukula muyonjo naye bw'ayogera olusu olumuvaamu agamba naye olusu terulabika kyendi lwo lubi akozesa mouth refreshener abamu balina n'obuntu bwe bayiga ennaku zino mouth refreshener yeefuyirayo mu kamwa balowooza nti akamusoo kafuyira spray ne kakakana no era w'ogifuuyiridde we bikoma ky'olina okukozesa bw'oba ofunye obusigo buno obwa kalafu buteeke mu giraasi y'amazzi nga bw'olaba wano osobola obuteeka mu giraasi y'amazzi bw'otyo bw'oba olina oyiro osobola okutonyezaamu oyiro ono oyiro ate asinga amaanyi singa oba osobola ofuna oyiro bw'osobola ofuna oyiro ddira drops 3 emu 2 3 ono oyiro w'amaanyi nnyo ate akola nnyo
bwomunywa ayamba ku speeding up digestion ekyenda kino kibaka kikube mmere ku speed ayamba ku stimulating digestive enzymes ebirunga ebiyamba okugoya mmere ne ku absorption ayamba kutangira fermentation olubuto obutagaga era omuntu ayina ekizibu ky'okunya akamwa bw'atali kukozesa clove oil ono okumala omwezi gumu abasobola n'okuseka abasobola n'okukuba akakule omanyi omuntu awunya akamwa atya kukuba akakule agamba bw'anaakuba akakule okawulidde akawoowo alibwa okateekamu mazzi oteeka mazzi nga gookya naye nga tegookya nnyo n'olinda ne gakkakkana n'olyokoonywa mpola mpola kijja kukuyamba oba otangira kuwunya kamwa si kutangira kujjanjabira ddala kuwunya kamwa oba ojjanjaba kwesiba olubuto constipation abantu abeesiba olubuto oba ojjanjaba gas mu lubuto abantu abafuna ekikka mu lubuto ekyo gastritis ne flatulence olubuto lwepikamu omukka nawulira nga omuntu alyako emmere ntono nawulire ng'olubuto lumuli mu mannyo ng'enjogera abasinga gye batera okukozesa olubuto lundi mu mannyo alyako kantu katono nnyo ate ka cloves kano oil ono ayamba okusimulatinga appetite abantu abamu ekibalemesa obutalya mmere oba obutaba na mwoyo ogulya mmere ebirungo ebigoya emmere kasaliva nga binafu olyako katono omwoyo ogulya emmere ne gufa naye osobola okutunula omwana omuntu ng'alya emmere omuntu ne yeewuunya n'agamba kale singa mbadde ng'omwana oyo asobola okulya essowaani y'emugere gwa nvubu n'agimalawo naye gwe nga emmere osunako nsuna oti abamu n'akyala awantu n'agamba akaana kange emmere kakwatako nkwata olusi mala kalimbalimba na confectionaries sweet biscuit chipsi byojjo nja bikugulya n'alyoka alya ku mmere naye bw'akozesa kakulo ng'oba tonyezaamu ate bw'obagattirako gift body booster ekizibu ky'abantu abalina ekizibu ky'obutalya oba okigobye oyiro n'alina naakyo aphrodisiac benefits ayamba okustimulatinga obuswandi abantu abamu tebalina buswandi buswandi bwe butya obwokulya emmere kuba obusungu bw'ensonga z'ekisenge abantu oli abeera balagamba nze sisunguwala sikyamuka obuswandi nti omuntu atuuka n'aba nga mulebevu nnyo omukyala n'agamba nze mbeeraawo nga mpulira saagala kakola nno ku baami n'abakyala cloves zino zongera obuswandi mu baami n'abakyala awo sijja kwongera kunyonyolawo nnyo ng'enjogera yenaku ze bagamba kubawonyaawo teyeekooya ati awo bakitegedde kenkubyeko kamala ogambye nti obuswandi babutegedde kaakati bw'aba mwami bw'addira clove oil ono nja balagirira enkozesa abaami oyinza okusiiga ate nga bw'onywa ne wake up call nja kikunyonyola ekyo omwami wake up call okozesa obucupa bunasinga embavu ziba nnafu ate n'okusiiga ebinyobwa biba bigenze binafuwa era bitambulira wamu bucupa buna ne ka clove oil kamu abagula akaffe mmwe mukimanyi kano tukayita akaffe k'abaami bokka ekyo kiba kikulu nnyo ekisenge ne kitambula bulungi mu mbeera zonna abakyala akozesaako n'agattako ne ka happy lady ensonga nazo ne zitambula ekyo nakyo ne kiggwa betujja biba nnyonnyoomuntu alina ekizibu kya halitosis awunya akamwa alina gaasi mu lubuto afuna ekizibu kya constipation ekyokubulwa appetite amatondo asatu mu gilaasi y'amazzi agabuguma nga wano bw'olabye entaddemu abantu abasinga balina ekizibu ky'okuba nga oli abeera munafunafu muntu akeera ku makya nga tayagala kuva mu buliri muntu akeera n'abeeraawo ng'awulira omubiri muyongobevu nnyo n'abantu abafunye ekizibu ky'okutawaanyizibwa ennyo emisujja fever condition bw'akozesa clove zino ziyamba osobola n'okukagaaya obugaaya kano n'oba nga okagaaya kayamba nnyo ku bantu abalina joint pains oyiro ono osobola omukozesa ng'olina obulumi bw'ennyingo n'amagumba okusiiga awakuluma otonyeza awakuluma n'okuteeka mu mazzi agabuguma n'oba ng'onywa ate takomaawo ayamba ne ku bantu abalina haniya tawonya haniya naye asobola okukakkanya haniya
Oso kusiga wali hania na daba ina ambri kwa hania, otonyeza wa matondo na osiga. Kenda kibwe chiba kikosisa fosi ya amanyi. Okufuruma, kikakana. Atengo unwe dinama zago, gotonyeza wa mcloves. Kigena kikakana amanyi. Wojira kubivu gani kwa kufuna treatment, hei jude. Ngate chiki ya kulega nyo. Manya hania kima yo kulega umutu na uli yanga na mire mbejimu wedeko. Nga uli yata tachia ye ya gala. Ayambo kujanjabe biwundu bobo ine chiwundu oba ofunye yokedwa muliro oba ofunye blues okagali kakukubiye wekonye tonyeza amatondo ga clove oil siga kaina nacho antiseptic katobuka ate kakaza muundane kunguru ayamba ku menstrual cramps abana abawala n'abakyala balumizwe nyo bagenza mu periods kubaka yamba nyo cleansing body system kayamba nyo boosting hormones bokosa cloves zino era mu buwalabu bakakozesa nyo eri abantu abaine complications mu pelvic system ate kajanja bana infections bwo yagala kujanja ba infections funa clove oil ono tonyeza amatondo munana mu glass ya mazi oba mu afrita bwo funya afrita ya mazi agokya tonyeza ama matondo 16 bisunde bulungi maza agabuguma bera onywako ate wetawaze ne wansi bana basibwa bafuna discharge kajagenda kakuyamba ojafuna mwaka babukirira kubanga ignore content ye elimu ina ka paper test ya ate ina ileta mu burning sensation nga wakakokozesa nika kulaga nti bobo ina ya mabwa bugagenda gagwayo bato kya kifuna doctor bude butwende Emigaso nga jiba digitali. Jiba digitali yo nayo. Kayamba n'okujjanjaba ensundo watsi abaine ensundo tonyezaako ku nsundo eziri ku mubiri n'eziri mu private parts. Nayo ino kwegendeza n'atakona ate munda. Bwaba yagala okumanya ebisinga bikwatako cloves, oyagala kujja kufuna clove oil, tuli wano ku Rubaga Road, ekizimbe Access Building, opposite Hotel Sojovalo, tubeerawo Monday paka Sunday. Banafe abejinja tuli kubusoga molo kuliana jinja Central Market buli Friday tubaone kipya neiganga tuli babega wa police abekayunga tuli lanye kati com hotel ekayunga awo buli Monday tubaone kipya kamuli tuli ku Temple Road abagala okumanya ebisingawo mujja kujja mu tutukirire oba muwandike namba za feze simu tukubire mutwebuzeeko tujja banyonyola akawonvu n'akagga ebyetaaga okumanya okuva ku biva organic nze Dr. Senjero emigaso gibadde gikyali mingi nnyo gyobadde okyalina okuyiga naye ekirungi baga nti yesu tukidde tanywa matabangu fukera bukeezo unaku olwenkya ogende kulimu ku ttabi lya biva organic ojja kufuna ebisinga kaawa kadde katuliridde owejjokolera mbasaba tusiibulire wano katonda abatukuumira